politics anyumidde abantu mu Uganda. Era ennaku zino top politics akutta akati buli wogenda. Waliwo omukwano gwange ampereza ka video ng'abantu bali kaayana mu taxi. Naye nga driver wa taxi akambuwadde n'okunyiiga nga yaawe ensonga ze lwaki ayagala nnyo enguzi, ng'agamba nti mu Uganda emirimu tegisobola kutambula senga abapoliisi baali tebalya nguzi. Example gy'awadde ye ng'omuntu yeerabira nnyo layisinsi ye naye bamukwata n'abawaayo omutwalo n'abawaayo 5. Example ey'okubiri gy'awadde nti oluusi ayinza okuba nga talina ssente zigula mipiira ng'emipiira giweddeko naye wa traffic wamukwata n'amugamba emipiira tekuli ng'amuwaayo omutwalo ng'amuwaayo 2 nga bamuleka ng'akolayo omwezi. Ensonga endala gy'awadde ye y'okutikka excess nti alina okuggyako eza mukama we naye n'asigazaako, n'ensonga endala eziri piti ng'omulaba nti ali ku embracinga corruption. Olw'ekyo nenvaayo nga Uganda empya mbamenyeremenyere corruption era mbabuulire lwaki President Museveni yensibuko ya corruption era lwaki President Museveni ayagala nnyo corruption abeere mu Uganda era lwaki bemulaba abali b'enguzi bataayaaya babasibamu nnaku lumu 2. Ngenda kuba nnyonnyola enguzi engeri gye tulyamu ffenna abo abagirya naffe abagiwa nti corruption enguzi teina kintu kyonna kyeyamba. Waliwo omusajja bamuyita William Holigan, musajja omu abasinga okukola research akola ku Washington University mu America era nga mukugu nnyo mu School of Economic Science. William Holigan yakola research. Woba oyagala osobola okuncontactinga n'enkuwa research eno ya page 42 naye kankayite katabo. It is called Corruption in Dictatorships. Corruption in Dictatorships. Enguzi mu badictator oba lwaki badictator baagala nnyo enguzi. Ngenda kujjiramu ebintu ebimu mu research ya William Holigan nkulage lwaki abasajja bano baagala nnyo enguzi naye nga sinaba kutandika mbadde njagala nkusomese enguzi kye. Mu luzungu corruption is dishonest or fraudulent conduct by those in power, typically involving bribe. Enguzi abasinga mwena mukitegeera mu Luganda siina kinnyonnyola nnyo. Nguzi ekintu ekimu ekisinga okuzza ensi emabega ensi obutakulaakulana kyekintu ekiyitibwa corruption. Naye lwakuba batuzaalidde mu nguzi emirimu gyaffe gyonna mu Uganda giri mu nguzi tutuuka ku extend ne twembracinga enguzi. Buli kyolaba ekintu ekibi mu Uganda enguzi ekiyinamu omukono. Kyova olaba President Museveni ayagala nnyo enguzi era wokkiriza Fred Kajubi Lumbuye nti abasajja bano tebaagala nsi yaffe. Nkugambye senta y'enguzi mu Uganda ye President Museveni. Lwaki enguzi bye bintu ebimu eby'amaanyi ennyo ebimuyambye okumukuumira mu ntebe. Yeri research eya William Holigan gye ngenda okuyitiramu nga pamphlet eyitibwa Corruption in Dictatorships. Corruption erodes trust, weakens democracy, hampers economic development, exacerbates inequality, poverty, social division and other environmental crises. Exposing corruption and holding the corrupt to account can only happen if we understand the way corruption works and the system that enables it. Tekimalamu democracy, enfuga ya democracy nga corruption. Nkugambye corruption bye bintu ebimu ebisinga okugaana enkulaakulana mu Uganda. Bye bintu ebimu ebisinga okuleeta inequality ng'abagagga nnyo n'abaavu bangi nnyo. Enguzi corruption kye kintu ekisinga contributinga ku bunaku oba obwavu bw'eggwanga n'ebirala bingi nnyo. Economic crisis nti ebintu ebyandituyambye ng'ebibira ng'entobazi ebiyamba climate y'eggwanga babitunda ne batandika obbitema. Ogenda okutunula root nga yonna eva ku nguzi. Enguzi mbi nnyo naye ate badictator baagala nnyo enguzi to an extent nti bakuza abaana nga driver gwe nkunyumiziza nga golowooza nti enguzi yakabi. Muyinza okuba nga mwenna abampuliriza buli omu yali awadde ku nguzi nga nange nali mpadde ku nguzi kubanga gye tuzaaliddwamu n'ekyova olaba Uganda abanaku bangi nnyo. Kyagulanyi asobola okuggyawo enguzi ye question. Kyagulanyi asobola okuggyawo enguzi? Answer eri nti yes. Naye the only way Kyagulanyi wasobola okuggyawo enguzi kwe kutegeera enguzi engeri gyekolamu abo abagirya okuba panishinga n'ekirala okutegeera engeri system ya President Museveni gyewagiddemu enguzi. Womala okutegeera ekyo osobola okustopinga enguzi. Nga sinnaba na kweyongerayo mbadde njagala gwe munnange alowooza nti enguzi nnungi nkumenyeremu mu bino ebintu.
gwe munnanga alowooza nti enguzi nnungi. Ngenda kuwa example. Oli wa taxi, oyina emipiira mibi, owa poliisi akuyimiriza, owa traffic akugamba emipiira egyo mibi giweddeko, emmotoka ejjudde abantu, omuwadde omutwalo, omuwadde emitwalo 2, akukkiriza muleeze mpaka Masaka, naye emipiira tekuli. Mu mmotoka mulimu abasaabaze 14, mulimu kondakita ne driver abantu 16. Olw'okuba emipiira tekuli gyabise, mufunye accident, emmotoka yeevulungudde, bonna bafudde, baweddewo. Oba kale tebafudde kuggwaawo, abamu bafudde, abalala bagenze ku bisago, bagenda kwetaagisa operation za bukadde na bukadde, abalala bagenda kusigala nga balema mirembe na mirembe. Lwaki? Olwaggwe driver ayawadde enguzi n'owa traffic officer ayakkiriza enguzi. Enguzi y'emitwalo 2 egenda kostinga abantu obulamu bwabwe, okubeera nga balema emyaka n'emyaka, n'abo bagenda okuwona bagenda kukozesa bukadde na bukadde mu treatment lw'abantu 2, ayawadde enguzi n'oyo ayagikkiriza okugirya. Traffic officer era kutte kuba driver basinga okuwa enguzi, musinga okwagala enguzi. Abantu abasinga okwagala enguzi be bavuzi b'emmotoka. Akutte emmotoka y'abantu 16, ataddemu abantu 18. Owa traffic amukutte, amuwadde omutwalo. Emmotoka baagikolera abantu maximum 14 ne driver. Mufunye accident, abantu abandifudde oba abantu abandifunye ebisaga abatonotono 14 15, mwekanga abantu 2 nguzi. Mu Uganda abantu bangi nnyo bali ku kkubo nga tebamanyi mateeka ga traffic. Emmotoka baziyigira mu bisaawe, baziyigira mu bisaakaate. Atadde emmotoka yeesa amanyi givuga naye tamanyi traffic laws. Okumanya okuvuga emmotoka si kwe kutegeera amateeka g'oku nguudo. Owa traffic akutte empapamiti togiina, omuwadde enguzi, ogenza obuuse traffic signal, abantu bangi baweddewo bukadde na bukadde. Enguzi mbi nnyo, naye President Museveni ayagala nnyo enguzi ne regimu ye. Ngenda bannyonnyola lwaki, musigaleeko sharing a message. Nzize kuba amasomero mu abasomesa kuba enguzi eri buli wamu. Tuve mu secondary tugende direct mu university mwe balekicala. Omwana azze tasoma, asiiba mu firimu, asiiba mu kucakala, azze akuwadde enguzi akuguliridde, omuyisize makerere, tasomangako, mugwagwa, musiru, omuwadde apa oba first class. Gwe lecturer gwe babribinze, naawe oyinamu omwana wo, oyinamu omwana wa muganda wo, naye omwana wa muganda wo atoba, asoma n'ebigere n'abiteeka mu bensani ekiro, bonna ne bafuna results ezimu, n'oli ayakopye gwe wayisiza obuyisa ne batuuka okufuna omulimu. Laba ebipapula by'oli ayakoppa we bisinga owoono, ayasoma mu mazima merit. Gwe omwana wo gwe omusomesa ne bamumma omulimu, oba omwana wa muganda wo ne bamumma omulimu, ne bawa oyo ayakusasula naye nga talina qualified. Enguzi eyaffectinga buli omu. Malwaliro tugende ku mammwe ba government official, bakabaka b'okulya enguzi, ba government official, ba minister, NRM, mukutte sente z'enguudo, muzibbye, muzimazeewo, muddidde obuguudo, muzimbye kaleeni kamu butono nnyo, poor quality. Sente muzikutte muzigabanye, mugenze muguze emmotoka zimpe enkoni ennene. Emmotoka ezo muzivugira ku buno obuguudo obubi, era buli lunaku tuzisanganga nga zeevulungudde nga mufudde muweddewo. Wali enguzi, oluguudo ne lubeera bubi, naye ng'ate naawe oluguudo lw'ogenda oggulirako emmotoka y'obukadde n'obukadde sente zojje mu nguzi, ate naawe ogenda zivugira ku luguudo olwo. Gwe wootaafe abaana bo bajja vugira ku luguudo olwo kuba be balina sente zigenda okugula emmotoka ezidduka. Kati olw'enguzi ng'oggyeko abo kennyini abantu bafa aba bulijjo nga bafa olw'enguudo embi. Eyo yonna nguzi. Tugenze mu ddwaliro, mwe ba official ba gavumenti, ba dokita, ba nansi, mubbe eddagala mubitunda buli wamu, abantu bafa. Ekyo kitegeeza bantu kufa bufi. Kaakati gwe gavumenti ya President Museveni, mwe ba official mwenna ababba ssente z'amalwaliro, we mulwala kuba obulwadde tebusosola, obulwadde buluma abagagga n'abwavu, omutima guluma omugagga n'omwavu. We balwala ebirwadde byabwe nga badduka ssente zonna ze babba mu nguzi ng'ate bazitwala India, bazitwala mu America. N'omusanga nga yakola ddiiru y'enguzi ya bukadde 2, n'alwala n'agenda India n'alekayo obukadde 15. Naye nga singa ssente ezo equipment, ssente zonna zaali zisigadde mu Uganda, ssente zonna eyo transaction yonna yandisigadde mu economy ya Uganda. Nguzi. Abayimbi mwenna muvudde ku mazima,
lwanguzi bakuwadde milioni 2 music industry bo bennyini bagisse mu kifo ky'okubateerawo copyright. Mu nsi ezirimu copyright nga America osanga omusajja ayakoma okuyimba mu mwaka gwa 1980 ng'essaawa zino buli mwezi akyafuna ssente, akyafuna incentives, akyafuna bonuses kuva mu nnyimba. Music gwe yakola emyaka 3 myaka 4 emabega, ekyo mu Uganda tekiriiyo, no copyright. Niba kuwadde milioni 10 ne zikuziba amaaso naye ne bakutira industry yonna nguzi. William Holigan nkugambye mumanyi mu economic science mu research yawandiika n'agamba nti generally countries with higher levels of corruption have lower economic performance, and it's generally found that corruption is lower in countries with more democratic and transparent institutions. These results, while often comfortable, raise at least 2 analytical puzzles. First, if we accept that higher corruption leads to lower economic performance and that corruption is highest in countries run by dictatorships, then we should ask why a dictator would choose to run a country in a corrupt manner. For example, consider a dictatorship that has demonstrated the power to ferret out and punish every individual who has engaged in or is only suspected of political opposition. Presumably, such a dictator would also have the power to find and punish individuals engaged in or only suspected of corrupt behavior. If, as the research suggests, corrupt behavior reduces economic performance, and then we need to understand why a dictator would not use its policy powers to deter this behavior. A simplistic answer is that the dictator does not arrest and punish persons engaged in corruption activities, but the corruption behavior somehow benefits their regime despite its deleterious effects on the economy. In research eyakolebwa ne William Holigan ya pages 42, woba ojagala nkontaktinga ku WhatsApp nkuwe link, woba olina obudde obusoma ogisome yonna ogimaleyo. Bye mbadde nkusomera ebyo bigamba research egambibwa nti ensi ezaakulaakulana waliyo corruption oba rate y'abali enguzi batono nnyo, naye ate mu nsi ezitannaba kulaakulana, ensi eziri obubi nga Uganda, corruption ali ku very high rate. Corruption oba enguzi y'amaanyi nnyo. Ne bapozinga ekibuuzo, example gye bawadde nti mu nsi ezirwaningibwa ba dictator corruption aba w'amaanyi nnyo, naye ne bama ne bapozinga ekibuuzo, naye ba dictator bakozesa amaanyi gonna okupanishinga abo abantu abali ku opposition. Ba dictator bakola ebintu byonna bye bakola investigation, ne bakola buli ekisoboka, ne bapanishinga buli muntu yenna ali ku opposition. Research weegamba naye lwaki tebakozesa amaanyi ago gennyini geegamu okufuna abo abali enguzi oba abo abali suspected nti bali corrupt? Ne bamaliriza nga bagamba amaanyi bagayina agafuna abo abantu abali corrupt, era kisoboka, naye bagenda okukisanga after researching in so many countries with dictatorship, bakisanga nti corruption yennyini eyamba nnyo regime z'aba dictator, yadde ng'eyonoona ensi, yadde ng'eyonoona economy y'ensi, naye enguzi corruption eyamba nnyo ensi z'aba dictator. Katutandise. Oyagala research eyo? Go and read about corruption in dictatorships by William Holigan. Kiki ekireeta enguzi mu ggwanga nga buli wamu mu Uganda, buli wamu, buli kifo, kagabe masomero, kagabe buli kimu, yembeera gye tukuziddwamu. Ffe younger generation ffe tusinga obungi, we are almost 83%. Ffe younger generation ffe tusinga obungi 85%, naye ffenna tuzaalibwa mu nguzi, ye system gye tumanyi. Naffe kenyi tutandika okupracticinga enguzi lwa butamanya. Nkugambye kabaka w'enguzi, center y'enguzi mu ggwanga Uganda eri surrounded ne President Museveni, ajagala agiwagira kuba yeemu kuzimuyambye okutukulembera oba okutufuga emyaka gyonna. Biki ebireeta enguzi? Nina kuwa 10 possible causes ezireeta enguzi mu ggwanga, tuleke tuddeyo ku ba dictator. Personal greed. Woba onfollowinga kuli nayogera ku personal greed we nabaleetera ebigambo bya Charlie Chaplin. Nayogera ku personal greed that leads to unfettered desire for money or power with no regard whatsoever to moral boundaries. The underlying anthropological cause is the innate human impulse
to own external goods when it's not subject to personal integrity? Is personal integrity less valued than it used to be? Is there no religious or other types of motivation that were once stronger? Personal greed zezimu ku nsonga ezireeta enguzi ng'enguzi gye mulaba mu Uganda nti abakulembeze abatukulembera bali greedy nnyo nabagamba greedy mu Luganda ye muntu atakuta. Mulimu abantu nga tebakuta ssente, nga tebakuta power, nga olaba President Museveni nti buli kimu akyagala, buli kimu ekiri mu Uganda akyagala. Abaddeko emyaka 34 yaliko Minister wa Defense mu ziri gavumenti naye takoowa ng'omululu mungi nnyo gweyongera bweyongeze buli lunaku. Omuntu wabeera ng'alina omululu bwe gutyo ajja kukola buli kimu asigale nga mukulembeze. Kati mulimu abalala mu gavumenti abalina omululu bwe gutyo naye nga gwo gwa ssente, baggwamu ensonyi, baba tebalina principles zonna. Kuba kubba bubbi kyemulaba mu Uganda essaawa zino buli omu ku buli office gye bamuteekawo bakozesa supplementary budget yakuyamba n'abantu mmere bajjeko bilioni 5.9 bagulira abantu emmere zonna bazibbye. Tekibamalidde baddide ne ssente za covid zennyini zonna bazibbye. Bo bennyini bakutte ssente z'omuwi w'omusolo nti ziyamba abasomesa bilioni 11 bazibbye. Personal greed. Uganda tefunangako regimu eri greedy nga regimu ya President Museveni. Ensonga ey'okubiri kati mbabulira ensonga ezireeta enguzi. Bano bonna boolaba abali eno wansi abali enguzi bonna enguzi yetandikira waggulu kuba abali waggulu be balina amaanyi agasobola opanishinga bano aba wansi naye ate abali waggulu be basinga okulya enguzi. Ensonga ey'okubiri decline of personal ethical sensitivity. Decline of personal ethical sensitivity either due to lack of education. Wano lumbuye wajiramu njagala ompulirize. Either due to lack of education or negative learning experiences developed by downplaying perverse conduct in the past. Should ethical education be put under review? Is it time for a personal reassessment with sincerity and repentance to learn more about its influence in promoting positive learning? Decline of personal ethical sensitivity. Abantu baggwamu ensonyi, abantu tebayina nsonga lwaki bali mu professions zaabwe. Abasomesa balayira baba n'omukago gwe bakola, baba balina ethics ze balina okufollowinga. Abasawo balina ethics ze balina okufollowinga. Ba ministers baba ne ethics ze balina okufollowinga. Lwaki Uganda enguzi nnyingi? Declines of personal ethical sensitivity. Abantu beerabira ki kye bakolera. Olw'okuba mbagambye generation gye tuzaalwamu tukulidde mu nguzi twerabira. Dokita asobola okuleka omulwadde mu ddwaliro lya gavumenti lwaba bamukubidde nti waliwo mu kakiriniki kali akatono, omusawo omulwadde azeeyo. Nguzi yereesa abantu okubeera nga bali immoral nga we bali. No sense of service. Eyokusatu, no sense of service when working in public or private institutions. This is seen, for instance, in those who use politics for their selfish interests instead of serving the common good through politics. How can we promote politicians and leaders with a true service-oriented spirit? Muganda wange, ebintu ebisinga okuleeta enguzi kwe kubeera nti abantu baggwamu ensa. Abantu bonna abakolera gavumenti baggwamu ensa, tebakyakolera bulungi bwansi. N'abo bonna abakolera private institution tebakyakolera bulungi bwansi. Mujjukire nti omukozi wa gavumenti yenna aba asavinga abantu, public service, but people tend to use politics to serve their own interests. Ekyo kyonna kijja kiva kuki nti enguzi eneewagiribwa kuva waggulu. President Museveni najja n'abalimba ng'agamba nti ayagala ensi ye. Tosobola kuyagala nsi yo ng'abantu enguzi ogirese bw'otyo. Kati buli omu agamba nze bwe nzija bukino ekifo oli yabba. Kati ye waatabba yeeraba ng'omusiru. Kyenva mulaba buli ofisi ya gavumenti buli omu abba kuba abantu bangi nnyo babbye tewali abagambako. Kati oli wagenda mu kifo kya gavumenti n'atabba yeeraba ng'omusiru. Tebakyakolera bulungi bwansi nga corruption yo yeeyongera egenda bugenzi waggulu. Jjukira nabagamba nti dictator akozesa abantu bonna abamuli okumpi n'abantu abalala bangi nnyo abakozesa ensobi ne bali enguzi ne babba ssente ne bembezolinga buli kimu, n'abakozesa ensobi n'abateekako emisango egyo ne bakitegeera nti emisango bagiyina, n'abatandika obbakontrolinga ku ngalo zaabwe ne batandika okumuwagira
lwampaka ne batandika okumuwagira lwampaka nga tebakyalina choice kubanga bamanyi gavumenti weekyukira emisango egyo gijja kubaddira bajja kubasiba. Example gye nakuwa yakozesa Elweru ensobi Elweru n'agenda natta abantu Kaseese kati ne woba okola ki Elweru afiirawo alabe nga supportinga President Museveni. Tunuulira Foreign Minister Sam Kuteesa nti naye alina omusango gw'enguzi nga n'omu China we batransactinga naye mu US already ye baamusiba. Kati otosobola mugamba mukulembeze mulala yenna abalala bangi nnyo. Njagala otunulira abasajja ba President Museveni bonna abamuli ku lusegere bonna balina cases ne cases ze balimu ez'okubba ssente abakozesa ensobi eyo naye banga tebakyalina choice wabula kumuwagira naye nga yonna embezzling and corruption. Tugende ku reason ey'okuna ebintu ebireeta enguzi mu Uganda, ebintu ebireeta enguzi mu bukulembeze obw'aba dictator, low awareness or lack of courage to denounce corrupt behaviors and situations conducive to corruption. That is the case of someone who is aware of corruption and stays quiet. They simply cover for the corrupt individuals, perhaps thinking that it's not their problem, or perhaps out of cowardice, so as not to make their lives more complicated. Would it help to promote a culture of denouncing corruption? Muganda wange, ebintu ebimu ebisinze okwongeza enguzi, ebintu ebimu ebisinze okuleeta ng'enguzi y'amaanyi nnyo etulemesezza enkulaakulana. Actually enguzi tugimanyi nti weeri, but lack of courage okulwanyisa abali enguzi, lack of courage okulwanyisa abali enguzi. In that case someone who is aware of corruption stays quiet. Kyenva okugamba ekyo gavumenti ya Uganda yekyasinze okubikkirira abali b'enguzi. Ngenda kukiddamu, regime ya President Museveni yekyasinze okubikkirira abali b'enguzi. Kati olw'ekyo n'abantu bennyini abali mu public offices nga tebali wagira na President Museveni olw'okuba bakimanyi nti abanene bennyini be babikkirira abali b'enguzi bategeera ekintu kino ne basirika ne bagamba it's not their problem. Naye ng'ate nakunnyonnyodde nga ntandika nti enguzi oli buli waali enguzi ng'alidde ssente eza gavumenti alina omuntu gw'agenda okukosa kuba ensimbi yonna eya gavumenti ebaako omulimu gw'egenda okukola. Ne kennyini oyo yennyini alidde enguzi agitadde mu ssente ye, nkugambye ojja kulya enguzi otunde eddagala ly'eddwaliro oba olibbe ebyuma bireme kujja. Gwe kennyini alidde enguzi enkyolwala omutima nga gwabba ssente ezaali zirina okugenda okugula ekyuma ekirongoosa omutima noba nga wabba obukadde 2 ate ne weesanga ng'ogenze India ng'ospendinze ssente ze zimu. Corruption. Naye lwaki badictator baagala nnyo corruption? Nabagamba era mbagambanga nnyo nti dictator tayagala nsi ngagga. Tewaliyo dictator ayagala nsi ngagga, tewaliyo dictator ayagala bantu bamanyi. Corruption yonna gye yeetooloolera ebintu byesinga okuleeta kwavuwaza nsi, kufuula nsi ng'eri very poor, n'ekirala okuba nti abantu baggwamu sense okwagala ensi yaabwe. Abantu nga tebakyayagala nsi yaabwe era Museveni talina moral authority kutandika kwogera ku Uganda ebyo byayogeranga simanyi Pan-Africanism. Talina authority kubanga y'omu ku bantu abasinze okwencouraging enguzi. Buli enguzi weebeera ennyingi ennyo ng'ate abantu tebagyogerako, abantu batandika kubba bubbi nga buli omu abba bubbi. Kati omuntu yenna atandika okubba bubbi kye natandikidde wali ne mbagamba baggwamu ethical sensitivity. Gwe buli wobba ssente ezigenda okukola oluguudo, buli wobba ssente ezigenda okuyamba abalwadde ba siriimu oba tokyayagala nsi yo. Naye ng'abaana abasinga babikola kubanga balabye bangi nnyo abazze nga babikola. Nkugambye abamu abatalina corrupt batuuka ekiseera ne beerabanga abasiru nga balaba buli omu abba naye nga gavumenti ebamanyi ebakavaringa bukavarinzi ba untouchables. Eyokutaano, cultural environments that condone corruption such as defending or even admiring crooks. You have to be pretty smart to evade taxes or rationalizing false arguments with no moral basis. Everyone does it. Take advantage while you can. Life is short. Who ought to promote that culture? Social leaders, everyone. Kino kyenva okubagamba kiri kyennyini. Njagala ompulirize okutandika okuwaana ababbi. Gavumenti ya Museveni yesinga okuwagira abali enguzi. Mu gavumenti ya Museveni mwosanga ababbi ababba ssente z'omuwi w'omusolo naye nga bagamba nti bagezi nnyo. Ke kali ke nkusomedde oli n'abanga yabba ssente z'abawi w'omusolo naye banne ne batandika omugamba you have to be pretty smart to evade taxes. Nga mugamba oli mugezi nnyo, olaba wabba ssente ezo oli mugezi nnyo. Ye
eyo culture President Museveni gyatutaddemu kyokka ng'ate weewuunya ffe tusinga okuba abangi 85% nti emyaka egijja emyaka 10 ffekka abagenda okuba mu public services naye raba culture gye tukuliddemu admiring crooks mutandika okwegomba ababbi ne mukimanya nti oli yabba ssente z'omuwi w'omusolo naye ne mumuwaana nga waali omugezi rationalizing false arguments with no moral basis n'owulira abantu nga bagamba buli omu akikola naawe ekikole w'oba okyasobola everyone does it. Take advantage while you can, life is short. Bakulembeze baffe regime ya President Museveni byebintu byekoze bino okupromoting enguzi ekyomukaaga lack of transparency especially at the institutional level but also in less formal organization knowing that what you do is seen by everyone wouldn't deter acts of corruption. Lack of transparency at institutional levels buli omu n'ategeera nti oli enguzi nga olaba abapoliisi enguzi ogisasulira bali ku office nga bonna bamulaba naye nga bakikola nga bamanyi it is fine, it is okay. Laba enguzi eri ku foreign affairs mumanyi enguzi eri awo bakolera passport. My goodness, kizibu nnyo okufuna passport ya Uganda, kizibu nnyo nga towadde enguzi. Genda ku foreign affairs enguzi ogiwa buli omu alaba. Lack of transparency. Eyomusanvu, regulations and efficient controls. Increased regulations and control mechanisms are probably not the answer. They are costly and tend to stifle initiatives and administrative dynamics. But why don't you have better regulations and more effective control in areas prone to corruption? Is it so difficult? Baganda bange. Regulations and insufficient controls. Buli lunaku muwulira President Museveni kyasinze okukola kwe kuteekawo obukiiko obunoonyereza ku abo abalidde enguzi. Mu butuufu ogenda myaka 35 President gy'abadde mu bukulembeze ekintu kyasinze okulaga nti alwanyisa corruption kwe kuteekawo obukiiko. Kati essaawa zino olwo n'akakiiko kali mu State House kennyini buli kaseera aba ateekawo kakiiko kanoonyereza bali banguzi. Ye answer. Lwaki toteekawo mateeka agakwata abo bennyini abali b'enguzi? Okuteekawo obukiiko n'obukiiko kikigenda kutuyamba. Regulations and insufficient controls tezigenda kuyamba. Increased regulations and control mechanism are probably not the answer. They are costly. Obukiiko obwo bwennyini buli bwa ssente. Buli wowulira nti bataddeko akakiiko kano kanoonyereza kino. System yonna eyaliwo before yonna yagijjawo yateekawo system yiye. Naye ng'obukiiko bwonna obuwulira obwo kiki kye bukola? Wano parliament yajja katuntu ne bateekawo akakiiko ne banyiga Bank of Uganda ne batuleetera amazima gonna nti waliwo ebikyamu Bank of Uganda. Ku last moment solution wa yaliki tewali, bonna bali waabwe batambula naye nga banka z'abantu zaggalibwa, banka bazitundira ku masimu. Mbagambye the center of corruption in Uganda is President Museveni. Lwaki? Kubanga byebintu ebimu ebyemuyambi okufuula Abannayuganda abaavu. Less democracy. N'abeera nti akyali president era akyayagala okubeera president. Yakitegeera nti enguzi erina okubeerawo, alina ogipromoting ebeerewo, alina creating abantu babala babeere greedy nga ye. Yadde yali greedy mu byonna, power ne money, n'agamba kanfune abali greedy mu ssente bokka mbakozesa ensobi bazibbe babeere nga tebalina choice wabula okuwagira nze. Ey'omunaana, slow judicial processes. In Uganda we have to add unreliability to the statement. Swift processes can have greater exemplifying effect than those that by the time the sentence comes, the crime already is nearly forgotten. Justice requires appealing processes and warranties. If that means slowing down the administration of justice, do we need more judges? But we also need better processes. Slow judicial processes. Tulina abali b'enguzi abaali enguzi be baakwata mu skando z'okulya enguzi mu 2000 omwaka 2000 mwaka 2012 mwaka 2016 tuli mu 2020. Slow judicial processes nkugambye nti batuuka n'okusala omusango nga the crime is already forgotten, nga abantu babyerabira dda. Slow judicial processes. Abantu tebatuuka n'okudduka mu nsi. Tewali kisinze ku encouraging corruption mu Uganda nga slow judicial processes. Omusango oli ne bamukwata nga yali enguzi, buli kimu weekiri evidence bwekiri, ne basala omusango nga gwaggwamu dda ne supu after 4 years. Slow judicial processes. These are all intended things to promote corruption in Uganda. Omwenda gwe muganda wange awuliriza
ndi ku bintu ebipromotinze oba President Museveni bye yateekawo ebipromotinze ennyenguzi kubanga nkugambye enguzi bye bintu ebimu ebimukuumidde mu buyinza bimuyamba okufuna ba puppet bimuyamba okufuna abantu abamuwagira ennyo nga tebalina choice olw'okuba babba n'ekirala byavuwaza Abannayuganda eyavuwaza Abannayuganda ensi neefuuka nga njavu ezo zonna characters zimuyamba kubeera mu bukulembeze. Namba 9, lack of moral criteria in promotions. Lack of moral criteria in promotions. Corruption is prevalent when there are no criteria for proving integrity and responsibility in the promotion. Such criteria are ignored when someone is promoted simply because of their loyalty to whoever who is in charge or those in control of the party, or if it is only their strategy or organizational skills that are evaluated. Obviously, someone can be wrong when promoting someone, but there should be no problem distinguishing between a simple mistake and culpable ignorance due to negligence or lack of ethical assessment. Is it an issue of ethical short-sightedness? Nabagambye lack of moral criteria in promotions kireese enguzi nyingi okubanga tewaliwo bintu bya followinga okupromotinga abantu mu companies zonna oba mu government mu institutions za government. Abantu engiji ba promotingibwamu aba police abamaje. Mutunulire mutabani wa President Museveni, I think he is Lieutenant General esaawa zino. Abasajja abalwana ne Museveni, abasajja abadde ku battlefront gye bali abasoma gye bali mu barracks eyo basula mu Uniport. Mutabani we Lieutenant General bano bamuze sabiti bani balwanira wa criteria eba promoting eriwa. Tunulira abaana ba polisi, tunulira abaana abajjudde amagye essaawa zino, tunulira abaana abalina zicepeze nyingi. Tewaliwo criteria promotion wabula olw'okuba amanyoli n'erinnya lye n'ennyindo ye ne gyava. Kaakati oliwo abanga afuna promotion bwezityo ng'ayita ku bano abaana abalina merit, abalina okupromotingibwa on merit. Bano abaana bennyini bata promotinze batandika okubba, batandika okukkiriza enguzi kubanga it is the only way for them to earn money. Mujjukire promotion comes with money. Promotions come with increased salary. Temukyerabiranga ekyo. Promotions come with increased salary. Niyo omusajja abeera mu polisi ng'akoze buli kimu, akoze courses, akoze buli kimu nga tebamupromotinga ne baleeta omwana yakava mu university lwakuba akoze training, lwakuba alina gwamanyi omukulu n'omukulu ne bamupromotinga. Ono omusajja gwamu amaanyi n'asigala kulya buli nguzi ng'amanyi that is the only way, n'atandika okwepromotinga ye kennyini income li naye nga the only reason lwaki akikola kubanga amanyi teriyo mukisa gonna gwa kufuna promotion. Esembayo tugende ku engeri Kyagulanyi ebintu by'anaakola alabe nga ajjawo enguzi ng'afuuse president. Ensonga ey'ekkumi, downplaying or reacting mildly to corruption charges. Little power of decision within organizations to penalize acts of corruption, to set examples, create an environment conducive to perpetuating corruption. Downplaying or reacting mildly to corruption charges. Emisango bagiignowalinze baganda bange. Nkugambe tunulira abasajja ba President Museveni abamuli ku lusegere bonna baali enguzi naye egyo emisango balaba tebagiraba. Kati wobanga osobola okwignowalinga emisango abantu nga balidde enguzi abantu bangi nnyo naye nga temufaayo, kitegeeza muli ku encouraginga, you are inspiring people to steal more. Naye ng'ate senga omuntu omunene abalidde enguzi ne mumuvyayo ne mumupanishinga, you set an example. Ebanga example kw'ono omwana omulala wansi n'agamba olaba oyo bamukutteko ono wa wansi tasobola kulya nguzi. Naye kati gwe mbuulira example kijoosetinga n'olaba omusajja nga Lukutana bamuwangula flat n'avaayo n'ajjayo amasasi n'akuba abasajja n'abakuba amasasi n'abateekako ebisago ne balimbalimba nti bamusibye. Wayise ennaku ntono bamutadde ekyamukubya amasasi nti yali bamuwangula. Olunaku lwe bamuta Odei lwalangirira nti Lukutana ye yasinga nga buli kimu bakikyusizza. Corruption ali buli wamu. Kati minisita omulala wanaakola ekintu Lukutana kye yakola munaamusiba mutya. Naye gwe munanga awulira ebyo nanga bingi olumi nga bungi. Si kirungi ate kwogera bino bintu ate n'otateekawo ko solution n'otalaga bantu bino ebintu binakale nga President Museveni atutadde mu culture ntukulidde mu nguzi. Kyagulanyi waba afuuse president bino ebintu tusobola kubijjawo tutya tutereeze ensi yaffe. Ekintu ekisooka gwe mwabadde mulaba speech ya Kyagulanyi we yabadde ng'aziika jjajja omulongo yagambye abapoliisi abasomesa abantu bonna abakolera gavumenti abaana babasembayo okufuna obusente obutono ddala mu security agencies malwaliro ejja kuba miliyoni emu. Mark his words n'agamba ate kati akusange
akusange ng'olya enguzi, akusange ng'olya enguzi ng'akuwa miliyoni emu ng'obadde ofuna emitwalo 2. naye nga munnange ekintu ekimu ekisookera ddala ky'oba olina osooka okukola ng'ojja enguzi mu nsi. And impunity. Number 1, end impunity. Effective law enforcement is essential to ensure the corrupt are punished and break the circle of impunity or freedom from punishment or loss. Successful enforcement approaches are supported by a strong legal framework, law enforcement branches, and an independent and effective court system. Civil society can support the process with initiatives such as transparency. Nga mwagala okujjawo enguzi, first of all ekisookera ddala and impunity, okuteekawo amateeka nga amateeka ago oli akimanyi nze we nazza omusango bwe guti nga ndidde enguzi punishment yange egenda kuba bweti, ate era ne mumukwata nga alidde enguzi ne mumupanishinga. China ebatta bussi, genda China oli enguzi, genda mu nsi z'Abawarabu oli enguzi, bajja kuteekayo myaka 5 mu kkomera nga muddawo nga mubeegomba maani China teri nguzi, genda ogiri bakutte. Mu Buwarabu genda oli enguzi bakuteekeyo emyaka 3 myaka 5 oba oluusi n'omukono bagutemeko. And impunity. Ekirala mweno point yennyini ya end impunity, successful enforcement approaches are supported by a strong legal framework, law enforcement agencies, and an independent and effective court system. Kooti mugireke ekole byeyina okukola nga si bino ebyaffe ebya Uganda nti omulamuzi bamukubira akasimu n'amugamba choose a decision. And impunity. Yenna abaalidde enguzi bamuwe punishment ye nga weeyina okuba. Actually agenda okulya enguzi eyo ng'amanyi nti gwe guno yeno punishment yange. Teri kusonyiwa. Kugambye genda China olya enguzi bakutte, genda mu Buwarabu olya enguzi bakuteekeyo emyaka 3 myaka 5. Ebeera nga example ku bantu abalala bonna. Lwaki mukola obukambwe bwe mutyo? Kubanga ensi yonna oba oyagala ekulaakulane. Teri nsi erimu nguzi ekulaakulana. Ngenda kukiddamu, teri nsi erimu nguzi ekulaakulana. Number 2 oba number 2, ebintu Kyagulanyi byalina okukola okujjawo enguzi. Reform public administration and finance management. Reform public administration and finance management. Reforms focusing on improving financial management and strengthening the role of auditing agencies. This has done in so many countries and it has created a very great income on the public sector when curbing corruption. Improve financial management. Buli kitongole kyonna ekya gavumenti bakiteekako omubalirizi w'ebitabo ng'omwaka guggwako ne bakyoditinga. Recently nabaleetera bano ono ambassador bano ababba sente z'omuwi w'omusolo I think Denmark, nga sente za auditor agenda okuba auditinga baziteeka mu seefu, ajja na auditinga naye nga sente ze ziri mu seefu, n'akola ensobi yonna nakkiriza buli kimu olw'okuba alina sente. System eyo eba erina okukyuka. Auditor n'agenda n'aba auditinga n'abasangamu obubbi n'abawaayo. Ekyo kyonna kisoboka kitya? Improving financial management and strengthening the role of auditing agencies. Ne agencies zennyini ne muziteekako ba auditor, nti ne auditor ng'amaze okuauditinga naye ne bagenda ne bamu auditinga nga si yasembayo. Kino kikoze mu nsi nnyingi nnyo. Number 3, promote transparency and access to information. Countries successful at curbing corruption have had a long tradition of government openness, freedom of the press, transparency, and access to information. Access to information increases responsiveness of government bodies while simultaneously having a positive effect on the levels of public participation in a country. Promote transparency and access to information. Ensi ezirwanyisizza corruption ziwa abantu access to information. Mu bantu amubeeramu abamanyi nti ne ba auditor b'ensi bayinza okimiisinga naye omumanyi n'avaayo n'ajja n'agenda n'abagamba wano mwakola ensobi, wano mwakola ensobi, wano mwakola ensobi. Promote transparency, freedom of the press. Abamawulire mubaleke bafune access ku government engeri gye spendingamu sente. Ba journalists bagezi nnyo. Tulinamu abasajja be tuyita ba investigative journalists. Mwalaba Solomon ono wa NBS ku documentary stealing from the, I think bagita stealing from the sick. Bakola documentary nga balaga engeri eddagala giribbibwamu mu Uganda. Baba bagituuka ku nkomerero basibira mu kkomera bonna ani abasiba police ba protecting abani abakulu abali mu kubba eddagala. There is no transparency in Uganda. There is no access to information.
kiki ekyamusibya lwakuba yali afunye access to information gy'atalina kufuna naye ng'ate that information has to be free. Mugiteekewo abaana balina obwongo gye tuli tujje tuza accessing tubalage nti wano mwakola ensobi wano mwabba wano mwakola ki naye mubuzaabuza abantu ne terms z'oluzungu buli kimu kiteekamu oluzungu buli kimu kiteekamu oluzungu. Eno generation yesomye era nga tweyongera okwesomesa mutuwe access to information. Nze ompito ngambe tunula mbini ebiwandiiko oba nja mmala mwezi mugamba male nkuziye nkugambe kino mwakola mu bukyamu zino sente zabbibwa nga saakola na accounts. Uganda teriyo transparency no freedom of the press. Tewali bantu basinga kuzuula bantu babbye sente nga bannamawulire mubawe access to information. Ebintu ebyo Kyagulanyi ajja kubikola kubanga Kyagulanyi akimanyi nti ekintu ekisinze okuzza emabega Uganda yenguzi. Empower citizens eno nsonga ndala oba solution ndala. Empower citizens, strengthening citizens demand for anti-corruption and empowering them to hold government accountable is a suitable approach that helps to build mutual trust between citizens and government. For example, community monitoring initiatives have in some cases contributed to the detection of corruption, reduced leakages of funds and improved the quantity and the quality of public service. Empower citizen fenga abatuuze Uganda mutwongere amaanyi. Okitegera tutandika okunenya government, strengthening citizens and demand for anti-corruption and empowering them to hold government accountable. Tekiriwo mu Uganda mwabalina amaanyi fe tulinga basirevu bammwe kyemukola kyemwagala naye kino ekintu gavumenti nnyinyo zikikozesezza. Okitegera kino kireetawo enkolagana n'abantu ne gavumenti ate era n'ekirala leads to improved quantity and quality of public services. Nze ngenze ku foreign affairs ngenze kufuna passport yange bansabye enguzi mumpewaawo okuwaabira. Essaawa zino we ngenda ku poliisi ne mpaabira nti oli yalidde enguzi nnyinza okuvayo nga ne ku poliisi bansibye. Tebiriyo ebyo. Empower citizens niyo gwe n'agenda etyo okuwaabira omuntu nti oli alidde enguzi nga ne gwogenza okuwaabira naye kennyini muli wanguzi. Ngenda kakuddiramu kano mu luzungu. Empower citizens, strengthening citizens' demand for anti-corruption and empowering them to hold government accountable is a suitable approach that helps to build mutual trust between citizens and government. For example, community monitoring initiatives have in some cases contributed to the detection of corruption, reduced leakage of funds, and improved the quantity and quality of public services. To monitor local elections transparency. Eyokutaano era nga gye ngenda okusemba nayo nja kudda nga ripooti eno ngimazeeyo nyongere ku enkomye. Close international loopholes. Without access to the international financial system, corrupt officials throughout the world would not be able to launder money and hide proceeds of looted state assets. Major financial centers urgently need to put in place ways to stop their banks and cooperating offshore financial centers from absorbing illicit flows of money. Omukulembeze yenna omulungi essaawa zino wajja engeri esookera ddala ey'okugyawo corruption okubba ssente ne ba official bano aba gavumenti kwe kulaba nti bastopinga that flow eziri mu banka ezo, banka ezikolagana ne banka eziri mu nsi endala ne bagenda ne babba ssente omudidi n'omudidi naye ne baziyisa mu banka zaabwe ne baziweereza ebweru. Obuzibu tusinga okuba nabwo nti ne banka zonna ze tulina ezisinga mu Uganda zonna zaaba foreigners bafa kimu kukola ssente. Close international loopholes nga kibeera kizibu nnyo okutandika okuddusa ssente ezo okuzijja mu Uganda. Kibeera kizibu nnyo okufulumya ssente nnyingi nnyo mu Uganda. Mawulirako story musajja omu musajja munene nnyo mu gavumenti bamukwata ne $5 million nga azitwala South Africa. Essaawa zino we twogerera ekintu kino mu Europe bakikoze. The European Union recently approved the fourth anti-money laundering directive, which requires EU member states to create registers of the beneficial owners of companies established within their bodies. Sasa tukyamala ga transferringa sente mu Europe kuba sente zisinga ezifuluma ennyingi ennyo sente zibanzibe. Tosobola kungamba nti omusajja afuna $5 million omwezi from nowhere nga yakakolera institution yemu najja n'agamba nti afulumya biliyoni emu ebanzibe aba agijjeewa naye sente zino zonna bazifulumyamu. Byebintu ebimu ebyo mbagambye nti corruption mubi nnyo nti sente z'Abannayuganda zonna ezibbibwa ate zidevelopinga nsi ndala.
zidevelopinga nsi ndala. Omusajja asobola okubba biliyoni 10 n'agenda n'azitwala mu nsi endala n'azibankinga nga tezina kyezikola. Gavumenti oba ka banki eyo gyazitadde ne batandika okuzikozesa ne baziwola abantu ne bafuna interest y'abantu ne bagulawo zi business, naye nga Uganda ne tuli kubonaabona. Baganda bange, ebintu bino bina Kyagulanyi abimanyi. Kyagulanyi agimanyi nti enguzi yesinza otuleetera obuzibu. Tulina okukyusa ensi yaffe, yadde tukulidde mu culture eya corruption. Okustopinga enguzi kitandikira ku ggwe, naye nga tukyali mu government ya President Museveni. Muganda wange, tekisoboka kujjawo nguzi. Odi ebadde mpanvu kubanga erimu ebyokuyiga bingi nnyo. It is a very, very wide topic. Mu nsonyi okugiwanvuya. Mbaagala nnyo. Peace.